nga wakayita ssabbiiti bbiri zokka bukye yali omwogezi wa poliisi andrew felix kaweesi atibwa mu bukambwe okunoonyereza kubadde kutambula bulungi okusinziira ku bakulu mu kitongole asan kasingye ye yadda mu kifo kya kaweesi era ng'ogw'okubuulira eggwanga ebigenda maaso abadde akyagukwasizza maanyi wabula amaanyi goolekedde okumuggwa oluvannyuma lw'okutandika okukubirwa amasimu omuntu omu ng'amutiisatiisa okumutuusaako obulabe naye obukambwe bwe yakyogedde nakyo si nze ku lwange ndowooza yabadde akitegeeza kubanga yagyeko essimu nengezaako okumukubira essimu tayagala agipiikinga nemukubira emirundi egiwerako n'alyoka n'agijjako n'okugijjako kasingye agamba nti ennamba emukubira eri mu mannya g'omuntu ayitibwa john kajimu era nti singa abaako obuzibu obumutuukako bannayuganda babibuuza ng'oyo on whatever he is going to explain if anything happens to me that kajimu john atuwadde n'ensonga lwaki alowooza nti kajimu amukubira essimu ezifaananako bweziti naye ye yankubidde ngangamba nti twakutte pikipiki ziri mbukedde ate tugamba mbu zezatta ofisa waffe ate engeri gye tuzikutemu nze bwe mba ngenze tebagamba nti zezinzise mwami kajimu john kankikomyawo kyokka alaze nti tannatendewalirwa okugenda mu maaso n'emirimu gye era n'alabula abakola kino singa bakwatibwako kakubajjuutuka phone to threaten somebody we go for you because it's an offense to threaten anybody it's an offense abatemu nga tebannasindirira kaweesi masasi wamu n'abantu be yali nabo basooka kumuweereza bubaka obumulabula ekintu abangi kye balowooza nti yakitwalanga kya lubalaato tugezezzaako okukuba ku nnamba kasingye gy'ategeezezza nti ye yeeyambisibwa okumutiisatiisa nga twagala okubaako bye twongera okutegeera wabula wadde evuze mpaawo muntu agikutte simu eweddeko nga naye omukulu ono takutte ng'ali ku lumbe lw'omugenzi kaweesi omukulembeze w'eggwanga yakolokota ekitongole kya poliisi olw'okumaamirwamu abamenyi b'amateeka kasingye ategeezezza ng'abasirikale baabwe abagambibwa okusiiwuuka empisa bwe bakolebwako ng'amateeka bwe galagira we would be again periodically I would be coming even together with him or even if he's not around as long as he gives me the right information to be informing you of what action we are taking on our errant officers newankubadde poliisi yalangiridde nti eyimiriza mu by'okuyingiza abasirikale abapya okumala emyaka ebiri babamenyi b'amateeka tebalangiriddeyo kuwummula kwonna era nga bakyagenda mu maaso n'okutigomya bannayuganda solomon kaweesa NTV akawungeezi